Ababia watu kumia bitundu bia guanga ibia nja ulo kati wachosi zobu wanga yabata nsokuba kamida nkesi. Yatasiwa mifumiwa wagenzo okuba. Chidido mundu atana manjiko kulomba Terex Investment. Abakanike moto kanevyo mebiko lengudo. Abasangi welungu jamchilo ngakamina zibalaba. Akatambi akakwatiddwa kamera kalaga bulungi omusajja nga alinnya kisenge okuyingira mu kifo kyabwe era nga tannaba kukyatwala yasoose kutulayo kamera zonna olwo n'atandika okubba ebyuma ebakozesa okukanika emmotoka ne tulakita ezirimu enguudo. Okwono waliwo kamera gy'atalabye era ng'obwedda ebikwata byonna ebigenda mu maaso nga bagenza okutuuka ku makya nga ebyuma bya bukadde na bukadde bibiddwa. Ebintu ebimu bate biba byaffe akakasitoma baffe. Akumba ekifo kino Boss Ragason agambye nti yagenze okwamuka mu kiro ng'alaba amataala tegaliiko nga we yazuulidde nti ebyuma bibbiddwa. Nagenda okwetegereza okuzuukuka obudde nga bukya nga kamera z'abakama bange bazikuddeko bazibbye. Bagenda okukebera nga bazibbye ku ssaawa nga 10 awo ez'ekiro. Ngakulembeddwamu kakanda efaize bagamba nti bamanyi kyakunyonyola bannannyini mmotoka era basabye poliisi okubakwasizaako okuzuula omubbi nazasula bye yabbye. Tugeza battery ezo zitandikira 5,000 kudda waggulu. Spare alimu ekitono ennyo ayinza okuba walayisi bukadde 5. So okwatibwako ojja kusasulira ebibadde bigulibwawo emabega wonna. Ebyo nga biri bityo poliisi ekutta avubuka bannabagambibwa okulembera ebikoosi ebitigomya abatuuze mu bitundu by'okalero ne Kyebando nga banyagako amasimu. Bakwatiddwa mu kikwekweto ekikoleddwa mu kiro ekikozesa olwaleero oluvannyuma lw'abatuuze okwekubira enduulu eri poliisi. Abakwate kuliko Rafat Sibagala, Sam Walakira, Ronald Majemba amanyiddwa nga Wizard wamu n'ategerekesekera Derek era nga poliisi egamba nti abakwate baguddwako emisango omuli ogwa Bobby. Ebikwekweto bikyagenda mu maaso mu bitundu byanjawulo wano mu Kampala. Twagala kulaba nti bano abavubuka abanyagula amasimu abagwawo. Bantu abakuddeko omusango ezanjawulo ezirimu byobubbi. William Buyondo yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.